Mbagala nyo enaje musinzira okubanga mulaba mukutuguno. Amanya nze sigawa mulishi. Katika akati pulimo enamba UAL lukaga monana i. Enonono nga yabadde mu abantu babiri okwabadde Robert Sentongo ne Fred Katumba. Yabadde ewenyuka buweewo ngeri ku luguudo oluva e Kampala okudde Hoima. Era bino byabadde waawo mu kitundu ekyennansana. Bwekyo negena maso n'okubanga ekoona bajaj eyebeera pichi UFN 364H. Wanonono omuntu omu yagibaddeko amanyikiddwa nga Elijah Sentongo n'addusibwawo mu ddwaliro lye Wakiso. Ate wanono omukyala Penina Nandamba onono yene bamutwala ku Sebi Hospital. Kati bino byabereddewo emmotoka eno olw'amazo tomera bano ate neyingirira ettabi lya Centenary Bank oba branch ya Centenary Bank esangibwawo enansana. Wano abantu bagenze maso n'okubanga bakungaana wadde zabadde saa mukaaga ogw'ekiro. Era abakuuma banka eno ne batandika okuba amasasi mu banga okusobola okugumbulula abatuuze ababadde bayinza okubba omusimbi. Omanyi abantu bo bakikwata nti mu banka muterekebwamu ssente naye ne batamanya nti ssente zibeera mu seefu. Ngera ezo seefu za kodi olina kuteekamu kodi seefu okweggula. Kati munnange abasirikale baneeno oba abakuumi abadde bakuumawo basobodde okubanga bakola ekisoboka okugumbulula abantu nga bayita mu kkuba amasasi mu bbanga. Oluvannyuma obudde bwakedde poliisi yasobodde okujja n'eggyawo emmotoka eno. Kale nonno bwekito bwe kyabadde era nga banene ababiri Robert Sentongo ne Fred Katumba balina okubuuzibwa bingi nyo ekyavuddeko akabenje n'ebirala n'ebisookebwako. Olina driving permit, ekyo kikulu nnyo ku muntu yenayinayina emmotoka. Bw'obanga togirina awo omanya nti mbutuufu ne bw'oyogera ki ne bw'onaakola ki ebibyo biba bimaze okwonooneka. So kale embeera bwetyo bwe yaguddewo accident zo zitera okubeerawo era ebintu bingi nnyo bitera okugwawo. Naye katusabe Katonda ayongere tutaasa mu bulamu bw'ensi abasinga bwe tusinga okuwangaliramu. Kati kaakati nga tuzzeeko saidi zeeyo Kawempe. Eno Kawempe bageze maso n'okubanga bakola ebikwekweto mu bitundu omuli Bwayise, Katoogo zooni, Nsooba, Lutunda, Kanyanya. Bina bina byakumenyedde bisangibwa mu division ye Kawempe. Enonono balina be bakutte era nga bano be bakutte kwabaddeko Ismail Sekalu, Godfrey Kasule, Abdalla Kauta, Joseph Sentongo n'abalala bangi kugambye babadde 5-4. Kati bano babasanze n'enjaga kossa n'ebitamiiza ebirala bingi. Poliisi nono egenda maaso n'okubanga oluusi ekola ebikwekweto ebisaa ebikufuulinga bino eno oluvannyuma lw'obubbi kasita busukkirira obungi mu kitundu. Balina okugenda maaso n'okubanga bakola ebikwekweto eby'enjawulo okendeeza ku bizibu emisango lwakuba ate obuzibu abantu banene bagenda maaso n'okubanga bakwata. Abamu babeera tebalina misango ate n'abalala balina emisango bagenda maaso n'okubanga bateebwa ate ne bakomawo ne baddamu ne batugomya ekitundu kye kimu. Bano era basangiddwa ne TV zinennene n'ebyamasannyalaze ebirala nga kino kiteeberezebwa okuba nti nno bye bimu ku bintu bye babadde nga bagenda maaso n'okubanga babba. Omanyi ekintu ekibbe tekibula. Okasobola essimu ng'erimu olwatika nga n'agitunda tategeerekeka. Agamba mpamuzomumpa sometimes zitera okuba enzibe. TV ebintu ntuwe bityo nga biriko damage kitegeeza nti oli okukifuna yayita mu nsi itaano. Bweba TV nga bagiwanika ku kisenge abamu ayina giwangulayo buwanguzi kati mu kugiwangulayo kitegeeza nti ayinza omaliriza ng'agidamejinze. So mwa mulina okwegendereza nnyo ebintu mwattu bye mugenda maaso n'okuba nga mugula. Manya abantu mwagala nnyo okugula ebintu ebikadde nti bibeera bya layisi. Kale
Katika kati badiru murenga kamukama tugenze side zeno eburenga ononno aina musango munene gwavunanibwa wamu ne banne abalala era guno musango yaguzwa omwaka oguwedde mu January nga 2009 2011 kati ono bwatyo yagenda maso n'okubanga akolagana ne banne okwali Charles Mukasa Ochema yekazake era Napia Aziz Amid Kosa Nemiro Edward kati bano bagenda maso n'okubanga bawondera omuyindi Shama Shawush Mangadas ogawulira amanya ono ne bamunyagako obukadde obawerera ddala 2005 awo ku Buganda Road ono bakikola batya nonno omwami ono yali akutta obukadde oba 2005 ng'abutwala mu banka kubanga y'omu kubakulira sente oba kubakunganya sente awo mu Kibooko Enterprises Limited bano nga basinziira ku stage za boda kwe bakolera kubabona bali bavuzi ba boda bagenda maso n'okubanga bamuwondera era bwe yatuukawo ku Buganda Road biki zaabwe ne bazikiika mu maaso g'emmotoka ye baavaako era ne bajja ne bamugamba nti twagala ensawo eyo erimu sente n'abagamba nti ensawo mujagaza kinabanga awalira omu n'ajjayo ekiso ono mu kujjayo ekiso oli n'akuba era okukakana nga musajja otalina kyakkola okuleka okubawo ekyo kye baali baagala kati nno ono omulamuzi amanyikiddwa nga John Robert Okipi ow'eddaala erisooka mu kkooti yaawe Makindye yamwongeddeyo mu kkooti enkulu era n'amugamba nti bagenda kubanga bamuwa looya anaamuyambako okumuwolereza oba sekyo akwate sente asasule looya ye gwawulira gwayagala gwamanyi anaamuwolereza kati ono yajjiddwawo ne bamwongerayo okwegatta ku bali banna abalala webaza omusango kale ebyo ebiriwo nze segawa mulishi.